chitibwa chikugwana chitibwa chikugwana yayogera te chitibwa chetagana chigabana na muntu mulala ogambe chitibwa chicho kame chitibwa chicho echitibwa chicho kame chitibwa chicho muyimuse muyimuse yimusa yimusa katonda wo muyimuse yimusa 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 katonda wo yimusa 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 katonda wo yimusa yimusa I'm not afraid to die.
Mukamba osani tokolwa zoweda neta. Osani tokolwa zoweda. Abana ba Israeli mwe banywanga. Tebabu lwaki akunywa kubanga olwazi yaliwo. Tebetaga kubanga olwazi yaliwo. Oyo ye lwazi olweda neta. Oyo kwe watemebwa. Oyo ye chinje kule lyoku nsonda. Buli akwepankira ko kubwazi olwabetete kanakwa. Tukusinza, tukusinza, tukusinza. Tukwebaza, tukugulumiza. Webale, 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 webale. Webale kweya wayo mulambo kulwafe. Webale, tukugulumiza, tukugulumiza, tukugulumiza. Wawayo mulambo bwo, olwo kumera mulambo wafe. Wafuka mwononyi, olwo ebyonono byafe. Wakubibwa, olwo endagaano zafe. Wafuka ekikolimo. Olwebi kolimo bya fe, wayafu wazibwa, olwobu wafu bya fe, usani doku tendeleze wano kusinziwa, usani doku gulimizibwa, tukweba zanga tukumina mungalo, kube ngalo kuma, zikube, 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 zikube ngo mwebaza, zikube ngo mwebaza, zikube ngo mwebaza, zikube, zikube, Sikume, Alleluia, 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 Alleluia. I said Alleluia, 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 Alleluia. Wow, chukira kuli na nyumugambia. Today is your day. Chukira mulala mugambe today is your day. Mugambe this is the day that the Lord has made for you to rejoice. For you to rejoice. Kati chimugambe mululimi olulala obalu nyankole obalu ganda obalu tolo obalu japadola chimugambe Chimugambe, bwolabanga munyankole, toyogera Luganda, yogera lunyankole. Yogera lunyankole. Mwagalize olunaku mugambe olwaleero. Oliyita Mungu oli muwanguzi. Oliyita Mungu oli. Mugambe mulunyankole. Gamba olunyankole. Ani wananjigiza nyankole. Genera staliwo. Nizoba nizoba liyawe liyo kwesima. Eha! Fayo, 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 fayo. Madele ya videte okala aliwari, fayo. Bagambi venabia bagambi viyongeri mnyankoli. Nizoba nizoba liyawe liyo kwesima. Chidemu. Mwayo kena godamu, chidemu. Aha. Nizoba nizoba liyawe liyo kwesima. Olwale, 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 Chidemu, chidemu. Erizoba, erizoba. Agena mpola. Erizoba. Nizoba liyawe. Nizoba liyawe. Yokwesima. Yokwesima. Kale semu lugunya katona kukola gandibu gada. Bate gira kati kale singaba kola gandibu nyankole. Kama yemazwe wetu ndiye kuansi eliye sajuli ya mukama Bible yakati sajuli ya mukama wanji esajuli ya mumpa mafuta mumpa mafuta abayembi ne yansi sanyu ne yanseke mugende babo wechu si soda chichupe chinene cha juice bazi chiba chipakiti eh checho katimba manyi mulinga 12 eh ngene munywe chiliye chinene Tebaba wa soda, bakulunga mwe tebaba wa soda. Baba wa chiri echi nene. Kali, kubengalo za mukama wafengo mwebaza. Aleluya. Pamafuta, pamafuta, pamafuta. Galiwa. Tugenda kusiga mafuta lero. Bulie chitibwa. Ulira. Yesu yafuke nsonga. Tugenda kusiga mafuta today. Encha. Munite prayer. Hata tuchidem.
Encha tugenda kusula wano mukusaba. Teriyo musambwa, teriyo muzimu ogwa kwambalira gwote kwa kukiriza okufuluma weekend ngoli na gwo emirala jiri jabuzi ya na yesi jorina chote chisoboka nchidem emirala jiri jabuzi kubanga yesu ya gamba tiemiyo imbe ima chukoba mtu chukole chi jigenda newe jitu keyo nga jiaba tejina wechikale nga chukole chi nga chukoma u bubere bufunanyizi wabwa kujire mesa chukoma u na yeji ya jiri mbula mubo tejite kwa kusigara u jigenda genda gamba jigenda jigenda tugenda kuhuli ya chigambo tusabe sara tumare tusiga mafuta abatali na fe abata genda kubera u mwete tuina chakuba kolera sara jakuba mara na yetu ine bintu byetu samwe chitibwa ngo jeke sara batugama muna ateka nge mikono kuchi kubaluwade eche ya yogera yali ategeza ntuwali wa maanyi na yechisa bwetu bateka ke mikono e ya gamba ntitusi ganga mafuta ebikoligo nebikutuka echo na yali achitegeza wali uo echise echilala echili mkuteka kochi amafuta echikoligo chivande cha kwambalira kitekwa butekwa okugenda olwaleero gamba kigenda kigenda kitekwa kugenda wulira jawe twakomye waliwe emyoyo gye nawulidde mu nsi ey'omwoyo ejimi leta mafuta leta mafuta ii nedda naawe gano gamala kale kitaffe mu linnya lya Yesu twawula amafuta gano olwabuli kigambo kyonna kye tugenda okwogerako olwaleero ekisaakyo kibeerewo eri emyoyo gyonna egibadde gyegulumiza eri obulamu bw'abakazi n'abasajja amaanyi gaago omwoyo mutukuvu kati tugayise geegatte n'amafuta ganag'okufukibwako bwe tugateeka ku bakazi n'abasajja leka omwoyo wo abagweko buli kikwa buli kikaligo buli kirwadde buli kisiraane buli mwoyo gwonna ogubadde gukwata amagenda gaabwe gukutuke okuva ku bulamu bwabwe abakazi n'abasajja bano baweebwa eddembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu gamba nti amen. Wulira waliwo Katonda bwe yali akukola Katonda ng'ajja abaana ba Isirayiri emisinga ina gy'abatwala yali abatwala mu busika bwabwe nga bagenda mu busika tekyalemesa myoyo mibi kuyimirira mukulu yadde Katonda ayina gy'abatwala bye yabasuubiza abaana fuwa ne batalwana tebatuuka gye bali bakulaga abaana ba Isirayiri abaana fuira mukulu tebakwata ku bisuubizo byabwe olw'emyoyo egyali giyimiridde mukulu Bayibuli egamba Matayo 11 nti okuva ku biro bya Yokaana omubatiza paka kakati obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa ekyogeza Yokaana Yokaana ye nabbi ayimiridde wakati w'endagaano ebbiri Yokaana ali wakati w'endagaano empya n'endagaano enkadde Yokaana ali mu senta bwati anona ku ndagaano enkadde n'ayingira mu ndagaano empya ya Kristo okuva mu biro bya Yokaana omubatiza paka kakati obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa bwolaga jjala ekisuubizo kyo kikulema kutwala lwaki emyoyo gyimirira mukubo baateekwa kubaawo so nga ate weegiri naye olina obuyinza okugigyawo olunyiriri luno ndubabwa bulijjo olw'abakolinso ekisooka 16:9 muteekwa okulutegeera amakulu gaalwo 1 Corinthians 16:9 lugamba lutya abakolinso ekisooka 16:9 eh nti kubanga olujjo olunene kubanga olujji olunene era olw'emirimu emingi era olw'emirimu emingi can you imagine olina olujji lunene ate lwa mirimu miki mingi aha lunziguliddwawo kati wulira olujji Katonda aluguddewo